Mukiri nti okwogera ino ofundekera ng'oyonoonye. Kati abaana abaire nga batandise ofunaku ku sympathy eri mukyala gundi nga baliko babambi akasaada kamwiba aye ate omugambo gwali kupolooka buli we yeyongera okupolooka omugambo abaana abaire nga bali kumusapootinga kaya ate bayikaikana bakayi munywanyi tolina kupolooka bingi ino sewo idukira akasaada kaliyereka kali kuvaamu ku idoboozi eriryawo likanga kasada kaitu kalina engeri gye kali kukipuleyinga mukulu aye maama olali kusabuka ya oba nasabukira ebiziramu mekati bino ebirimu ebyatwaire ni Sente mama oba napoloka ebitamugema kume bino ebimugema kuleka atyamye enkiiko lero nkeiro obandire kikino tiri lwaki ndikwengiza mu nsonga editange mako olunaku lwaleero Asiya noonyako omusawo wange ali mu Lutwanga ewakiso noonyaka kasajja kasule busozi ddalu todda mukwego ukukabira wano ku social media ye kasajja kasule ddalu kakole nga mujja wange ne bba wange kina bakola nakola omwana emyaka 2 ngamenyekera sente zange ne nsindikira omusajja twezimbe nasange ennyumba yange giwasirizaamu embora y'omukazi bwe natuukirira omukazi yanvuma n'agamba nze siyina figa mujjukira omukazi yali ku gataliiko nfunfe yeeyambulira wakati w'ekubo ku motoka waggulu mumujjukira yandaga ngu yayina figa n'eŋŋamba omusawo mweyambuze balabe figa ye obo kitegeera mulaba wano ku Luwena Mungona ku Kyambuke Kasubi oyo musajja abeerako ng'akunganya ebicupa ye taata w'omwana wange nze namusuula eddalu kuzanyira mu manyi gange Dona Asiya yasuula omusajja eddalu todda mu kugamba ng'ogenda kulumya maama we muleke suula embwa ye eddalu gwe noonyako kowe namba y'essimu kasuula eddalu kagwe mu Saudi bakakomyewo nga kali wansi w'emipiira gy'ennyonyi Doni Muhammad esawa yonna nawe dda Uganda bw'obanga wasazeewo kwefuulira mukyalawo eyakujja mu nfuufu n'akutuuza n'abalangira Doni Muhammad de Uganda Doni Muhammad toyina mulimo gw'okola mu Saudi Arabia okujjako okugamba gendo gyeyo abaana balina obuzibu batwalole n'ojja ng'obazinira mu mamotoka n'ogenda ng'ozinoono bonna bw'otolosa obazinaazina Doni Muhammad siku wandibadde weerabira Dona Asiya nze kyanjagala omanye gwe Doni Muhammad Sente enzibe zimala ne ziddayo oli mukweyagalira mu bintu bya Dona Asiya naye bigenda kuggwawo ate nawe tugenda kuliyimirira olina kudda Uganda toyina kyokola wabula okujjako okutolola abaana ne mubafunisa embuto ne mubeegaddangako nk'otadde n'ebirwadde gwe mulimu ogwo Doni Muhammad tojja kumpa nanze Doni Muhammad ontamye toyinza kukabya bw'otyo omukazi bannange namwe abakazi abawasiiriza obusajja obutono tebuyina amagezi era obwongo bwabwo buba butono wasa kisajja kino wasa kizeeyi kino wasa myaka gyo kana akaana kona kalinga akaana kato kona katunanga olubege lw'ejjambiya Muhammad nawe de Uganda fa mu bintu bya Dona Asiya bye yamenyekera kasiya buloro bajasigadde mu Saudi Arabia okuva ku masuko okuva ku bintu ebyebbeyi byonna byange nali manyi yeekubye mu mutima ng'omuntu alina ekisa nti omukazi andese mu by'obugagga kamupangisize ennyumba mwagenda okubeera e Kampala ennyumba oba kusetinga pe Kampala yakugamba kuziriza obadde obanje yatoddeko ezikoze bino bale Muhammad bali mu mutage Muhammad bobanga otya Allah jangu tasobola kujja Muhammad bobanga otya Katonda nsaba Allah wekisa ekinta amalire eby'omulwatu n'ebyomukyama kakati omusajja wajja wano n'omwana n'ogamba nti alina bye yakoze ng'omanyi yakutte mu ssente ze bambi ekifaananyi kyeyandaga nga n'akakuka Uganda kyekifaananyi kyeyandaga ekiseera kituuka ne mugamba anyingidde Uganda mbadde mukazi mukozi okuva ku myaka 17 sisabiriza muntu njagala ompeeko sente starting up a business lwe nayogeranga ku sente nga muzituuka nga nsirika ne ngamba musajja kamuweemu time ng'amalanga akufumba omuntu omukulu ng'amalanga akufumba
Nga mulimba. Buli wogera ku Sente ng'oli. Buli wogera ku Sente ng'oli. Ne Muhammad Muhammad wabanga oli musiraamu. Omusajja ono yambala ku lunaku lw'ennyingira ennyumba ne front omungi. Jjukira nali maze okukola. Nnyabo! Nera bajja kugamba nti ayingirira ebitamukwatako. You people, stop misleading TikTokers. Why are you congratulating Phoebe? Huh? Why are you congratulating Phoebe? Yatuse ku buwanguzi ki? Let us learn to congratulate our friends nga balina obuwanguzi bwe batuuseeko. Okugezanga okufumbirwa, okugezanga okuzimba ennyumba n'okugula emmotoka ye, naye obulimo bw'ekyaddondo, akalimu akataliko transport, akalimu akataliko accommodation ey'okusulamu, akalimu akataliko kisumuluzo kya mmotoka. Stop misleading TikTokers. Abaana b'omusajja abaana babbawo tobagala kikumi ku kinnaakyo. Era nga ddala weeyisaako lwakwagala bufumbo. Kati namwe mulekeraawo okusiba abaana bamwe ku basajja. Abasajja nabo balina obujja. Gwe nga bw'otayagala abaana ba mujjawo, ne bbaawo bw'atayagala muwalaawo oba mutabaniwo gwe wajja naye. Talina kitaawe. Mutijjukana ki? Otwadde mu bufumbo, wagenda kufumbirwa n'abaana babiri omaze emyaka 5 tonaazaalira musajja. Naye oyagala omusajja atijjisa abaana be wajja nabo babe. Banange, let us be frank. Mulekeraawo okwebuzaabuza kubanga namwe ekituufu mukimanyi. Those are your kids. Omusajja muzaalire. N'ekirabo omalanga okumuzaalira omusajja tomukakka. Tamutijjukanirako mukwano. Nosanga omukazi nga yenna azimbye atugubadde. Baby, I think you don't love my kids. Of course. He didn't. Tabagala. Alinabo because of you. But he will never love them as their biological father. Bakazi mwezule. Otherwise mugenda azunga mu bufumbo n'abaana. Oba mugenda kweyongera okutopingako. Wafumbirwa na babiri. Oyo naye omuzaaliddeyo omu. Ovuddeyo naye era neero onoonya musajja agenda okukwagala n'abaana bo. Lwaki mwetugga ku baana b'abantu? Love your kid. If you still have your mom, alhamdulillah. Let your kid stay where your mom is. Abaana b'abantu mubawe emirembe. Mumuleetera n'abasajja emize. Mukwano, gwe nga bw'olimu kali, saagala mwana wa mujja wange. N'omusajja, saagala mwana wa musangi wange. Wabaayo omuntu nga olina ky'ommanja obanga wali ompoze ku Sente, njagala nkozesa omukisa guno kutegeeza nti mukwano sigenda kusasula. Iye, sigenda kukusasula. Mulekerawo okummalako emirembe. Nina nange ebizibu byange ebimmala. Era bw'oba obulira nga kikoze bubi nnyo, mbadde nkusaba ombulooki ngenze tomalaako ddembe lya bwebange. Okiwulidde? Nyimba obulungi. Nyimba okulabika obulungi n'okusasula. Mwe muli nsasula ki? Owange. Era we wabeerayo omuntu yenna alabika obulungi nga nze ng'oli musasuzi munnange otuswazizza nnyo. Omuntu alabika obulungi abeera mulyazaamaanyi. Omuntu alabika obulungi tasasula. Naye nga njagala kubategeeza mikwano nti siina gwe ngenda kusimba yadde empeke y'olwataano. Mulekeraawo okummanja.